Yes, ku PROJOURN media atemoto obunkenke bweyongede esaidi zawali kaseese ajeno Museveni olochitu sewa asindi sayo mchalawe Janet Kataha Museveni asobole okwasasinga embera eyokubanga ate onako olwegulo waliwo abati gumbudua abaana abisomero erimu bakubidwa amasasi nebatemulwa bobinyo abaana namba 5 Somero lino limanyiddwa nga Mpondwe Lubiri Secondary School era nga kigambibwa kuba nti okusinziira ku reports za gavumenti nti ababatemudde ate si balala wabula abayekera aba ADF be basobodde okubanga batemula abaana bano. Jeno Museveni ku makya yasikedde sindikayo atemato atwala amaje CDF amanyiddwa nga Jeno Wilson Mbadi kwotadde ne Commander of Land Forces Lieutenant Jeno Kayanja Mohanga ate basobole okubanga atemato beetegereza embeera saidi zaawo. Wenjogerera esawa zino ngati bwabula atemotu mchala we Janet Kataha Museveni na ye esawa zino oluvanyuma lw'okubanga bamusindise yasobodde okubanga atuuka era mu kutuuka atandise okwetegereza embeera nga bweri abaana bano abatemuddwa obubi ennyo anyinza obutakulaga butambi olw'ensonga za YouTube okutugana okulaga ebintu ng'ebyo ebyesitaza naye nga embeera yombi nnyo nga bwekiwa ulira encha ya lero mugwanga area Uganda abantu batidwa bubenyo abaana bakubidwa bubenyo amasasi ate abalala ne bawambibwa nsonga za maulire na yenga tukomawo ku PROJOURN media.